Museveni is Museveni. Kasiyegwanga is Kasiyegwanga. I'm telling you, I'm training Bob Wine to be president of Uganda. Bakugambye nti Olalo Otuno bwe yali ku ng'akyakola mu kakiiko k'ensi yonna mwaka yatandika mu 1990 paka 2005 ekitongole kyagala okukulira kati kyamu obuvunaanyizibwa okunoonyereza n'okuwandiika ku ddembe kutulugunya abantu ku ddembe ly'abaana mu nsi yonna saako n'okukola ebyo bisaanidde okukola mu kuleeta eddembe mu bitundu ebyo. Era mugamba ateekawo n'enkola esobola okuba ng'eyamba okutuukiriza ebyo byazudde ne byawandiise nga n'abakoze ebikolobero ebyo balina okuba nga bateekebwa mu nkomyo bannyonnyole ebikolobero byo. Mu byasookerako mu biwandiiko bye, Olalo Otuno mu lukale yalabisa okutyoboola eddembe mu ggwanga erya Uganda mu 2021. Era n'ategeeza nti ekyali mu mambuka ga Uganda tekyali kya buntu. Eddembe ly'obuntu lyatoobolebwa era kyali kya bulabe nnyo ekyatuuka n'okuleeta ebitongole by'ensi yonna n'ensi yonna okuteeka amaaso ku Uganda ku biki ebyaliyo. Ngenda kuyita mu bwangu lipooti eyo anaajagala njagikuwa gyesomere. Kati wulira wano. Uganda, when time reaches for the action, Uganda was not visible to Otuno. Uganda was not visible to Otuno. Although in his benchmarking, he established all abuses of human rights, which in his own statement, he confirmed that it was a catastrophe. You understand? Uganda government clearly understood what he was doing. Kampala formally protested his allegation to the Security Council, accusing him of making unfounded claims about the government treatment of actual population. Otuno bw'amala okuwandiika ebintu biro byonna ebiraga nti Museveni yatta abantu mu mambuka ga Uganda. Ripooti bagiwa Nyandi Osoferi. Nyandi Osoferi n'agira ebitongole bye biwandikire UN nga beekalakaasa. Mbu Olalo Otuno byeyayogera ne byawandiika si bituufu era tebiriiko mutwe na magulu ng'alumiza gavumenti ya Museveni okutta n'okutulugunya abantu b'omwakyoli. Oyo Olalo Otuno tugenze mu maaso. Then in 2003, Uganda again formally protested Otuno's inclusion of Uganda in UN Child Soldier Reporting, arguing that URA, not the Ugandan government, not was Ugandan government. Mu mwaka gwa 2003, Nyandi Osoferi ne government era bava ne beekalakaasa ku mpandiika n'okunoonyereza Olalo Otuno kwe yakola nti government ya Uganda ng'ekumbirwa Nyandi Osoferi bawandiikanga abaana abato ne babateeka mu magye ga kkoni okutta n'okutta abantu. Museveni kennyini yakiwakanya n'agamba nti Olalo Otuno kye yakola si kituufu, tugenda mu maaso. Ulira. But there where the accountability question gets uncomfortable. Bakugambye nti wano bwe kyatuuka mu kubuuza ebibuuzo n'okuddibwamu ebibuuzo okyafuuka ekizibu. Otuno's own 2005 framework identified 3 steps. Mu bintu Otuno bye wandiika mu 2005 byajjamu ebibuuzo era ebibuuzo bino byajja mu ngeri ya mirundi 3. Wulira bulungi nnyo. The names of the offending parties, hold them accountable through concentrated targeting measures. 3. Creating monitoring mechanism and capable of targeting actions. Okuzuula amanya gaabo abaali mu kitta bantu mu mambuka. Ekyokubiri, okufuba okulaba nga abantu abo bakwatibwa baleetebwe mu lujjudde oba mu mateeka bannyonnyole
saako n'okulondoola enkola egenda okukozesebwa okuteekawo ebikolebwa oba ebikolwa mu kukwatisa amateeka ku bantu abo. Tugenze mu maaso. He was there not merely advocating awareness. He was advocating an enforcement. Yet the strongest version of the architecture, Security Council Resolution 1612, was only adopted in July 25. Essentially, at the end of his tenure, it created the formal monitoring reporting mechanism and provided pathway for actions against listed offenders. Nchomwa bino ganatira okuwummula emirimu gye mu kisanja kye mu kakiiko akakwasaganya ebyokwerinda mu UN mu kawaayiro mu 612 kasinzirako binyini bye yagamba mu mwaka gwa 2005 ne kagamba kagenda teekawo enkola ey'okunoonyereza n'okuzuula n'okufuna ekkubo mu bagenda okussa ebikolwa mu nkola eyo naddala eri abo abakola ekyamu ku bannayuganda. And Northern Uganda had not been brought into enforcement system in the way the situation already on the council agenda had been. That's the strongest criticism you can make from the evidence. Bagamba nti mambuka ga Uganda ebikolwa bino nebyakolebwa tebyaleetebwa ku mwanjo mu nkola olala otumujja yateekawo naddala mu mbeera eyaliwo nga bo abakakiiko ke bali baagala ebintu ebyo bigende bulungi nnyo ku mmeeza bafune ki ekyokukola mu nkola ey'okuleeta abantu abakola ebikero biri ku mmeeza. Bw'atabikola wattu ate byalaga kifaananyi kirala. Mukitegedde bulungi nnyo ekintu ekyo. Nkyalo bafiira ku ntonde ndyoka ngendemu information eri wansi mugenda kakasa byenjogerako nti bano abasajja baali baatunda dda ebintu bino olw'ensonga baagaana okutegeera. Kati bw'omala okusoma ebintu ebyo byonna batuuka okusaba otunu tutandikira luddawa yajja Museveni teyamuteekamu. Bwe yajja Museveni atamuteekamu kati wulira ekyaddako. Before nga tugenda ku kyaddako ompuliriza bulungi nnyo. Bannyabo ne bassebo. Oh, ladies and gentlemen, let me be categorically clear to the international community and some Ugandans who understand English. I'm here to inform you that Museveni picking Olalo Tun is not a coincidence. No. As usual, Museveni picks one within the people whom he fears most. Either he compromises him or he threatens him, and whatever he does to compromise those people. And those people, Museveni uses them to defend himself or to clear his name. This is exactly what Museveni is doing right now. First and foremost, the world doesn't know that Museveni is the man behind the 1994 genocide in Rwanda. Museveni is the person behind the genocide in Uganda, mostly in Uganda region, in Congo, South Sudan, in Tanzania, in Somalia, in Ethiopia. So, Museveni had been committing crimes against humanity in Uganda. So many people have been missing, killed, kidnapped, and others are still rotting in jails. So, Museveni right now is in evening age. He's trying to protect himself and protect his family, as well as his son, whom we think that is going to repress him very soon. What he's doing right now is to assign Olalo Tun and to spend billions of money on him, so that by chance Olalo Tun become the Secretary General of UN. Museveni kakati basebo ne banyabo mumpulirize
ekiwandiiko kye mulaba ekyo kyewuunyisa nti oluvannyuma nga vice president amaze okuwayo ebbaluwa ye ya resignation ate ne president yabadde ng'eyagirindidde ku mulyango kuba mu ddakiika ntono nnyo okumanya tebaswala ne president yasiimye n'afulumya ebbaluwa eyiye. Abagoberera ebyobufuzi bya Africa mukimanyi bulungi nti kyama kya mapinduzi tekkiriza basebo ne banyabo muntu awanika. N'amabaluwa ga resignation mu nkola yaabwe bwe bakukako ogende n'ogaana bakuwandiikira ebbaluwa ya resignation bo kennyini ne bamala ne bakuwamba ne bakulemesa n'okwogera n'olupapula lw'amawulire lwonna olugambe nti ebyo sinze nabiwandiika ne bakukyunya okumala ebbanga n'otuuka n'owanika olw'okuba nti oyagala freedom kubanga olemererwa okufuluma eggwanga olemererwa okukola akantu konna olemererwa okwegaana oba bakutiisa mu ngeri yonna n'ovaayo n'ogamba nti zedda biwandiise ebbaluwa eno bw'ogyetegereza n'ogisoma ne content actually ne writing eri abantu abagoberera ebyobufuzi engeri gye bagiwandiisemu eyagiwandiise yabadde so excited nga tasobola kubeera musajja yakamala mu kuba vice president naku 2 zokka nedda. Ebbaluwa eno bw'ogyetegereza n'ogitunuulira nga politician Samia Suluhu yennyini eyagyewandiikidde n'amala ate neyeddamu gwewulira contents newankubadde yabadde mu Luswayiri kanjikudize mu Luzungu male njiteeke mu Luganda nti today August 25, 2026 olwaleero Agusto nga 25 2026 mpandiikidde Dr. President of the United Republic of Tanzania Honorable Dr. Samia Suluhu okumutegeeza nti nsazeewo okuva mu byobufuzi n'okuva mu buweereza bw'ensi. Ayogera ebyo basebo ne bannyabo wa myaka emeka? Myaka 54. Kino ekibaluwa nze nga nze according to me Samia Suluhu yakyewandiikidde ono omusajja teyarisigninze ebbaluwa bamuwandiikidde empandiike. Wulira omusajja gwe twogerako wa myaka 54 ali mu myaka gye gimu ne mutabani wa Nakyemalira Muhoozi ne Rugaba naye n'akugamba wulira newankubadde biri mu Luswayiri mu Luzungu biri nti I have written a letter to the President of the United Republic of Tanzania, Honorable Dr. Samia Suluhu Hassan, to inform her that I have decided to retire from politics and public service. Can you imagine a person who is just starting public service? Gwalaba program yange nkubuuza. Myaka kyemituufu omusajja gye yalituuseemu n'atuuka okuwulira nti ebyekivubuka bimaze kati agenda kuweereza ggwanga. Si myaka kutandikira kwa 45. Emyaka 54 are the prime years of service. Kakati bw'owuliriza kino ekibaluwa Samia Suluhu ye yakyewandiikidde just okukakasa nti talina na kifo kirala kyagenda muwa mu buweereza newankubadde avudde kuba vice president. Bw'okiwulira ng'era weeyongerako nyina obujulizi bungi byonna bye nabagambye mu nnyanjula ngenda bibabuulira. Therefore, I will resign from the position of the vice president of the United Republic of Tanzania in accordance with the Article 52C to read together with the Article 149(2) of the Constitution starting from September 4th, 2026. On August 27th, 2025, I promised Honorable President Dr. Samia Suluhu Hassan that I would assist her and our country with all the ability and faithfulness. Additionally, I assured her that any day she feels she needs another vice president, I would step down from this position. I'm fully satisfied that Honorable President desires changes, and thus I have decided to fulfill my promise. In a special way, I thank Honorable President and the Chama cha Mapinduzi CCM Party for their faith in me. I also take this opportunity to thank all Tanzanians for the great cooperation you gave me during my entire time in public service. I assure you that I will continue to be a good citizen. N'omwana omuto akiraba. Ebbaluwa eno ewunya Suluhu, ewunya Hassani, ewunya Samia. Bw'ogisoma n'ogyetegereza ye kennyini mwenya agamba nti ono yagimuwandiikidde yagyewandiikidde. Mu prime years za myaka 54 omusajja akulaga nti mbeebaza nnyo obuweereza obulungi bwe mbawadde. Omuweereza omulungi alagawa. Omuweereza omulungi w'emyaka 54 alagawa mu myezi mitono nnyo nga yakakwata obwa vice president. Basebo ne bannyabo mbabuulira
kasita Museveni yalinnya ekigere mu Tanzania nategererawo nti oyo musajja mukulu yakulira ekivumbo ky'abatabanguzi Tanzania ina kugwa bweti. Njagala okubategeezaako nti statement esembayo egamba nti I assure you that I will continue to be a good citizen of Tanzania. Mbuuza gwe amanye ebyobufuzi era asengejja. Omuntu ali mu capacity y'obwa president nga vice president nga noono kennyini aliko okufuuka president yali vice president akakasa ki bannansi nti ajja kusigala nga mutuuze mulungi. Why would a person in the capacity of a president assure citizen that he will stay a good citizen? Question: was he a bad citizen? Even the grammatical arrangement of the Swahili in the letter paints a picture, and the letter smells Samia Suluhu. That is what happens when Museveni visits you. That is exactly what happens when a dictator, a god of the region, a small god of the region, asserts himself. Mu Luganda bakiyita batya? Kyereta kweteekawo omugenyi atakyaluka. Mumpulirize. Mu ddakiika ntono nnyo ng'ebbaluwa eyo emaze okufuluma, ate ebbaluwa eno n'efuluma. United Republic of Tanzania statement to the public. The President of the United Republic of Tanzania, Honorable Dr. Samia Suluhu Hassan, has today, August 25th, ku lunaku lwe lumu, received a letter of request to resign from the Vice President of the United Republic of Tanzania, Honorable Ambassador Dr. Emmanuel John Muchimbi. Starting from September 4th, 2026, the Honorable President has accepted the request. President owekitiibwa okusaba kwona akukkiriza. Constitutional procedures to obtain another Vice President of the United Republic of Tanzania will be taken, and this was issued by the Office of the Secretary, Ambassador Dr. Moses S. Kisiruka, who is the Chief Secretary, on the August of 25th, 2026. Mumpulirize nga kino tekirabwangako. Omukulembeze omulungi ne mu profile nga bwengendo gibagamba. Dr. John Emmanuel Muchimbi abadde omulungi. President immediately yakiririzaawo resignation ye. Ndowooza batuyita basiru. Balowooza nti tetuli basiru. Balowooza nti no tetulina magezi. Basebo ne bannyabo mbategeeza nti ono katemba emizannyo egizannyiddwa mu kitundu ky'obuvanjuba bwa Africa bannansi ffe tuyina okugirwanako. Kambeeko ekintu kyenkulaga. Bwe nabadde ntandika obwedda njogera olutagwa nga njogera ku mufumbi wa Vice President eyafudde, ate kankuteereko ka posti ako okeetegereze. Ebigambo byonna biri mu Luswahili, atalugenda nnyo nduza mu Luzungu naawe oluwulire ne mu Luganda. Ako kyekiranga ekyokubika Office ya Vice President kye yateekayo oluvannyuma lw'omufumbi we ow'okumwanjo. Ekigambibwa nti nno okumufumbira emmere n'atamanya butwa bwagendamu butya. N'agirozaako nga tannagiwa mukulu n'afiirawo. Weewaawo baamutwala mu ddwaliro ne balanga nti gy'afiiridde. N'omufumbi afa, basebo ne bannyabo kituufu. Naye mujjukire abakulembeze babeera n'abantu ababaloleza ku mmere. Kirabika n'omukazi akavuyo mwe yafiira. Bino nno speculation. Sijja kugamba nti nno nyina obujulizi obwenkomeredde. Njagala obiteeke ku mmeeza naawe oweeyinge olabe kituufu omusajja ya resigninze. Is it a coincidence resigning after my cook dies? Basebo ne bannyabo bintu bikulu birabika ng'ebitono naye bijja kuyigiriza otegeere obulwadde bw'ebyobufuzi obuli mu Africa. Wuliriza akapapula ako koolaba kasoma bwe kati. Office of the Vice President, condolence announcement, kyolabako ekigambo ekinene, Tanzania. The Permanent Secretary of the Office of the Vice President deeply regrets to announce the passing of our fellow public servant, Mrs. Kulwa Erongusa, a chief private office of the Vice President, which occurred on August 21st, 2026, around 6 p.m. at the Dodoma Regional Referral Hospital, where she was receiving medical treatment. Burial arrangements are made by the office in collaboration with the family. May the Almighty God rest her soul in a peaceful place in heaven. Salamu alaikum. Najati na kalembo msomi wa dua. Baba wenye mbele mbi yangu somere kudua.
abali ebweru mirimu giganye papula zesibye kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali okusabira n'ofuna emikisa kyomulaba ngabirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomera ku dduwa ofuna omukisa eno ennyanja osira buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda nze aja tina kalembe kambawo ennamba yange yeeno 0725375 temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukole ku nnamba yange eno. Are concerned that the tweets by the General Muhoozi is an admission of, extrajudicial killings. 18 people have been killed by security forces in Butambala, Njeru, Masaka, Luero and Mitiana, and 4 abductions have been reported in the past few days. These figures come from the National Unity Platform, which warns the real toll could be higher. The ruling party, the NRM, has so far not responded to France 24's request for comment. We met the leader of the opposition at Parliament. He accuses the authorities of deliberately spreading fear to silence any dissent. People are afraid. Even myself, I don't know when there will be an instruction to come and arrest me, even though, yes, I'm an elected leader of the opposition and all of that. This regime operates in a rogue manner. Ensonga za Honorable Muwanga Kivumbi tezinnaba kubeera nga ziggwa zongedde okuba nga zireetera abakulu ebizibu. Ekitongole kya Amnesty International kiyingidde mu nsonga zino era nga bavumiridde ekikolwa eky'okubuzaawo Honorable Muwanga Kivumbi nga ne wetwogerera kati amayitire ge tegamanyiddwa. Jjukira gye buvuddeko twakuwadde amawulire nga abakulu bagamba ab'ekibiina ekya National Unity Platform nti Muwanga Kivumbi alabika ali mu barracks y'e Kasenyi oba kye bayita Kasenyi Special Forces Command Military Barracks. Honorable Muwanga Kivumbi ng'agambibwa okuba nti gyakuumiddwa okusinziira ku Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga ekitongole kino ekya Amnesty International bavumiridde n'ebikolwa byonna eby'okuwamba n'okubuzaawo abantu ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda naye ng'okusinga essira balitadde ku General Muhoozi Kainerugaba era ebigambo gwe bisinze okugenda maaso n'okuba nga bitambulirako eby'okuwamba okubuzaawo n'okutiisatiisa mu ggwanga erya Uganda naddala abo abali ku ludda oluvuganya. Are concerned that the tweets by the General Muhoozi is an admission of, extrajudicial killings. Bakugamba nti jjukira ebigambo ebimu byayogerwa gye buvuddeko nga n'akalulu kaakaggwa kati bikyagenda maaso n'okuba nga bitambula nti aba Amnesty International bamanyi bulungi nnyo era bali concerned ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda naddala ebikolwa General Muhoozi Kainerugaba byagambibwa okuba nti byagenda maaso n'okuba ng'akola nga jjukira ebimu abikola abiteeka ne ku mukutu gwe ogwa X n'abyewaaniramu nga n'ekigambo ekyo Robert Kyagulanyi Ssentamu yategeeza nti omusajja ono mumuleke agende maaso n'okuba ng'akola ebikolobero bye ate era mumuleke agende maaso n'okuba nga yeewaana olw'ensonga kituyamba okujustifying ensonga ze tubagamba. Bano aba international community tubadde nga tubagamba nti ebintu tebitambula bulungi mu ggwanga erya Uganda abakulu bafuga ensi mu mbeera ey'ekivandulo beey'omusibira mu bbwa naye ate tubagamba beesuliddeyo gwa nnaggamba ate nga balina kye basobola okukola. Kakati General Muhoozi Kainerugaba buli wavayo n'akola ebintu nga bino ate n'abiteeka ku mukutu gwa X n'abyewaaniramu kyongera okujustifyinga n'okulaga abakulu bano nti bye tugenda mu maaso n'okubagamba ekyamazima bye bituufu ebiriyo si bya pokopoko. Gaba has gone ahead to expose himself and expose the lawlessness of the regime, which is sad but beneficial to our argument. I mean, we don't have to waste so much breath, making that point. He has helped us make it. Unlike dictators that we are told about, Idi Amin killing people, Muhoozi takes pride in killing people. Kakati ebigambo ng'ebyo nga Robert Kyagulanyi Ssentamu azze ng'abyogera kakati ate nga y'omu ye yavaayo n'atutegeeza nti Muwanga Kivumbi ali mu mikono gya General Muhoozi Kainerugaba nti era bamukuumidde ku barracks y'e Kasenyi. Kakati Amnesty International bavuddeyo n'ekiwandiiko bagenze ku mukutu gwabwe gwa X ne bagamba nti kino nedda kisusse we kyandikomye Honorable Muwanga Kivumbi we kiba kyetaagisa kuteebwa ateebwe era ng'ebibuuzo bikyagenda mu maaso n'okuba nga byeyongera Muwanga Kivumbi wa gy'agenze mu maaso n'okuba nga aba kakati ekiwandiiko ne kifuluma naffe ne tugenda maaso n'okuba nga tukikuleetera nti Amnesty International
condemns alleged enforced disappearance of Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi ku mukutu gwa mulio gwa Nile Post ne ku official X account eya Amnesty International. Ensonga eno bagitaddeyo kakati kwengendo gena maaso n'okubanga nsinzira mbere ngambikuwa aba Amnesty International bino babiyingiddemu. Bw'owuliranga Amnesty International eno yemu ku section za international community ezivayo nezoogera report gye bafulumya ebiseera ebisinga ebegenda kugendako mu ICC ebegenda kugendako mu UN ensonga ezigenda maaso n'okubanga zitambula kyokka nga teweerabira n'ekitongole ky'amawanga amagatte ekya United Nations kyavaayo dda nekigenda maaso n'okuvumirira ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era kyategeeza dda oba kyalaga dda sayidi kwe kigwa kiyimiridde n'abantu bannansi b'eggwanga erya Uganda enfuga ey'omusibira mu bbwa bagamba nedda kino kisusse kakati General Yoweri Kaguta Museveni mutabani wa General Muhoozi Kainerugaba balina okunnyonnyola ku bintu bingi nnyo nayo okusinga mukadde kano z'ensonga za Honorable Muwanga Kivumbi. Ngenda kukusomera ekiwandiiko ogenda kutya ne details ze bakitaddemu. Buli munnayuganda akole kyasobola mu butono bwakyo bwe tugattagatta ebyo ebikolwa ebitono bisobola okuvaamu ekyamaanyi. Okusooka basooke bamanye eggwanga nti lyabwe ngabo bamanye nti abantu abo batadde amagye ku street tebasobola gateekako kumala mwaka mulamba yadde n'omwezi mulamba. So bannayuganda bamanye tibalina okukola buli kye basobola buli lunaku buli omu ng'alina munne gw'ayigiriza naye ate tuwaŋŋane amaanyi. Sijja bagamba nti kino oba kino oba kino naye buli omu kati tukwatire wamu ng'eggwanga tulabe nga twejjako bano abantu abatulumya. Saagala mutunulire nze nzekka okunyigirizibwa kwange kulimu kati ng'omuntu naye naawe wali eyo nyigirizibwa mu ngeri ey'enjawulo tewali alise mpaka fenna nga tuliseebyo. Tonaba kubanga osubscribinga kikole tutambule ffenna ebbanga lyonna. Ebigambo bya General Muhoozi Kainerugaba byazaagenda maaso n'okubanga ayogera ne bitandika okubanga birabikira mu bikolwa wenjogerera nga byandiba nga bitandise okubanga bireeta ebizibu naddala mu gavumenti eya General Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma olwa Amnesty International okuvaayo n'ebigambo ebitali biwoomu eri gavumenti y'abakulu bano ku nsonga za Honorable Muwanga Kivumbi. Yawambibwa kakati olwaleero ziweze ennaku 15 ze weeks 2 n'olunaku lumu nga Muwanga Kivumbi taddangamu kulabikako. Yawambibwa buwambibwa wabula teyakwatibwa nga bo oba naddala bamu ku bakulu mu gavumenti bwe bagenda maaso n'okubanga bategeeza nti Muwanga Kivumbi yakwatibwa so teyawambibwa. Naye ate njagala okutegeeza okusinziira ku bikolwa ebyaliwo era nga ne bwe byafaanana Muwanga Kivumbi yawambibwa buwambibwa. Kakati wenjogerera ebitongole eby'enjawulo byogedde abantu ab'enjawulo boogedde wabula finally ekitongole kya Amnesty International bavuddeyo ne bagenda ku mukutu gwabwe gwa X ne bategeeza ensi ku bigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga bavumirira ebikolwa bino. Bagambye Amnesty International condemns the enforced disappearance of opposition politician and the deputy president of the National Unity Platform Muhammad Muwanga Kivumbi, who was abducted by state security officers at midday on Friday 10th July 2026. Bano bagamba ebigambo bino Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde ng'abyogera okukikuddiza mu njogera ennyangu nti misana ttukunga n'ensi eraba zaali nga 10 omwezi guno gwennyini ogw'omusanvu katwalero ziri 25 kitegeeza zennaku 15 Muwanga Kivumbi zamaze nga talabikako. Kati Amnesty International egamba ffe ng'aba Amnesty International nga tuyita mu branch yaffe esangibwa mu East Africa tuvumirira ne sekuvumirira yenna ekikolwa ekyakolebwa okuwamba Honorable Muwanga Kivumbi era ne bategeeza nti lwaki tukivumirira kyakolebwa state security officers basajja babyakwerinda abandi badde bakuuma emirembe be bakola kino. Abamu baali mu uniform abalala baali mu leeya bamuteeka mu motoka ekika kya drone ne bamubuzaawo. Zaali ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'omusanvu 2026 midday misana ttuku nga n'ensi eraba. To date neither his family nor his lawyers have been able to reach him. Nti paka ne wetwogera olunaku olwaliro aba Amnesty International bagamba Muwanga Kivumbi okole bamubuzaawo tekuli yadde ow'oluganda lwe eyali azzeemu mulabako tekuli yadde erooya we eyali azzeemu mulabako banne babadde nabo babakama abe mu kibiina kya NUP tekuli n'omu yali azzeemu mulabako. Kino kyennyamiza kyeraliikiriza era aba Amnesty International ne bagenda maaso nga bagamba on 9th July the High Court granted him bail but he was abducted less than 24 hours later. Nti tukimanyi bulungi nnyo ffe aba Amnesty International nti nga 9 omwezi guno gwennyini ogw'omusanvu kooti yamuwa bail wabula ate kyewuunyisa nti yaddamu n'awambibwa essaawa 24 zokka. In fact zaali tezinaba na kuwera 24 oluvannyuma lw'okumuta
He was seized from his vehicle at a roadblock in Mpigi, about 40 kilometers from Kampala, and taken to an unknown location. Banaba Amnesty International bagamba tumanyi sitole yonna ono yajjibwa mu mmotoka ye roadblock emu mu district ye Mpigi kilomita nga 4 zokka okuva mu kibuga Kampala, era yatwalibwa mu kifo ekitamanyiddwa. Okumanya bano baamubanjizza. Amnesty International bataddeko ne hashtag nti free Muwanga Kivumbi, nga naawe bw'oyinza okuba ng'ogirabye ewalala. Ne baddamu ne bagenda mu maaso ne bagamba following habeas corpus application on 20th July, the Uganda Police Force acknowledged stopping his vehicle at the Mpigi roundabout, but denied abducting him or holding him in police custody. Aba Amnesty International bagamba ffe tumanyi era twalaba nti era tuze tugoberera oluvannyuma lw'okuba nti abakulu bannamateeka ab'eŋŋanda ze n'abakulu mu kibiina kya NUP babadde nga bakola kaweefube w'okuapulayinga kye bayita habeas corpus. Poliisi yakkiriza nti ffe twamustoppinga. Jjukira ebigambo byonna bikuwa. Poliisi yafulumya ripooti nekkiriza twastopinga Muwanga Kivumbi, naye ate si ffe twamuwamba, nga kano kabonero akalaga nti poliisi eno yandibanga either baali balina ebiragiro by'omuntu omu bye bawuliriza, oba si kyo baali mu lukwe olw'okuwamba Muwanga Kivumbi. Kakati Amnesty International egamba ekyo tukimanyi nti poliisi yakikola, era ne poliisi yennyini yakkiriza nti ekyo baakikola. Kano kabonero akalaga nti either poliisi eno baali mu lukwe oba si ekyo balina ebiragiro, nga kitegeeza bulungi nnyo nti poliisi balina obuvunaanyizibwa ku bino, era bateekwa okunnyonnyola Muwanga Kivumbi ali luddawa, kubanga kano kabonero akalaga nti poliisi ekimanyiiko, kubanga ekikolwa kyokka kyokka kye baakola eky'okubeerawo oba eky'okubulookinga Muwanga Kivumbi, Amnesty International egamba tetugenda kukitwala for granted, tetugenda kukiraba bulabi, wabula kyongera okukakasa nti poliisi baali mu nsonga eno, bayina okunnyonnyola, bamanyi bulungi nnyo Muwanga Kivumbi wawe yatwalibwa. Kakati Uganda Police, Amnesty International egamba muteekwa okuleeta Muwanga Kivumbi, era bagamba twegasse ku bannayuganda, twegasse ku famire ya Honorable Muwanga Kivumbi, naffe katuvumirire, ate nga bino ebyabwe si kuvumirira buvumirizi. Era ekyewuunyisa bongedde ne bateekawo hashtag egamba free Muwanga Kivumbi. Ne baddamu era ne bawandiika Amnesty International oba badde ogimanyi ng'ozze ogoberera. In January, he was arrested and charged with terrorism on 30th April. Amnesty International documented that on election night, as his election agents gathered at his home to return declaration of results forms, the army stormed the compound and shot dead at least 70 people. Free Muwanga Kivumbi. You know, Amnesty International, watchdog ya UN ne ICC bagambye mu kiwandiiko kino nti mu January Muwanga Kivumbi yasooka n'akwatibwa, zalinga ennaku z'omwezi yasooka n'akwatibwa mu kiro ekyakeesa okulonda, nti era bakiwuliriza sitoole okumanya Amnesty International baagoberera ensonga, era bino bintu biyinza okuba nga tebigenda kuba birungi eri abakulu bano. Bagamba mu kiwandiiko kye baatadde oba mu bigambo bye baatadde ku mukutu gwabwe gwa X nti mu January Muwanga Kivumbi yakwatibwa ne bamuteekako omusango gwa terrorism nga 3 omwezi ogwokuna, nti Amnesty International twasobola okudocumentinga ebyaliwo ku kiro eky'olunaku lw'okulonda nga 15. Then ba agents ba Muwanga Kivumbi n'ab'ekibiina kya NUP e Butambala baakuŋŋaanira mu makaage nga bali mu kukuŋŋaanya DR forms. Eno Amnesty International nga yeegamba nti tukimanyi bulungi baali bakuŋŋaanye kukuŋŋaanya DR forms, wabula amagye gaastorminga gaasalako compound ya Muwanga Kivumbi ne bakuba amasasi abantu mukumpi 7 ne bagenda maaso n'okuba nga baafa. Kati Amnesty International egamba bino byonna bye babagamba nti simanya bikoze bitya tukimanyi bulungi nnyo ekyo nti Muwanga Kivumbi talina musango gwe yakola. Bano nno baakoze emboozi nnene era bagenze maaso n'okuba nga bavumirira, era njagala okutegeeza nti General Muhoozi Kainerugaba bino tebiba birungi gyali, era okusinziira kubeera nti erinnya lye yerisinza okutambulira muno. Katulira ne baddamu ne bagamba nti Amnesty International is concerned by the high risk of torture in cases of enforced disappearance. Bagamba nti tukimanyi nti wabaayo okutokyalinga eyo abantu bano baba bawambiddwa eyo gye baba batwaliddwa. Kati tuli concerned era tuli mu kweraliikirira nti Muwanga Kivumbi tabanga gye yatwaliddwa ali mu kutulugunyizibwa. Jukira Robert Kyagulanyi Ssentamu yavaayo n'ategeeza ensi nti Muwanga Kivumbi bamukuumidde mu barakisi ey'e Kasenyi. Kakati bano aba Amnesty International bagamba tukimanyi bulungi nnyo nti mu bifo ebyo batulugunyizaayo abantu era tuli mu bweraliikirivu. Free Muwanga Kivumbi.
His enforced disappearance indicates the continuation of a long and disturbing pattern of arbitrary arrests, abductions, and enforced disappearances, and torture and ill treatment of opposition members and supporters in Uganda. Nti kino kyongera okujustifyinga n'okulaga embeera nga bwegenda maaso n'okubanga efaanana mu ggwanga lya Uganda, nti era n'ebintu nga Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abantu abalala bye boogerako kongera kano kabonera akongera okukakasa nti bino ebintu bya ddala era gyebiri. Aba Amnesty International bagamba ate n'ekisinga okwewunyisa ye mukulu okuvaayo n'atwitinga era n'agenda maaso n'okubanga abiwandiikako ng'ate abiwandiikako mu mbeera ey'okwewaana nga kano kabonera akalaga nti ekisooka bino bituufu wabula si bituufu butuufu kyekyokka wabula omukulu ono yeetaaga okubanga ate mwegendereze nnyo mulwane mujje omuvubuka oyo Muhoozi. Bwe mutakikola mugenda mu North Korea system, mugenda mu Russia system, oba mugenda mu Rwanda system. Era ono kyekyamututte Rwanda baagala ku implementinga system ye Rwanda nga you don't have any right to say. Naye nga Rwanda gyabesingirayo okugyayo information ne instruction. That is a district to Uganda. In fact Rwanda yenkanankana ne Kampala district ng'ogigasseko ne Wakiso. So tosobola kuleeta bikolwa bya district ye Rwanda bw'ogatta Kampala ne Wakiso ofuna Rwanda obiteeke mu Uganda. It is impossible. Babaleetera imperialism, dictatorship etaliko. Muganda wange tebisoboka. Tebisoboka kati ekyo bakirese nga baagala ku implementinga kintu kyekiriwa. Baagala kuteeka amagye na poliisi nga ge galina okontrolinga abantu. Ntayi mwegenda tukabanga nti lwali teri kutambula. Mwenna eggwanga nga balyokinze. Basobola okuyisa olunaku ne baga nti kati olwaleero teri lunaku lwa kuyonja ne mugaana okujja. Muhoozi n'awamba nga street zonna nkalu. Temuna kisaako mbu okumanya tactics ekirimu. Watifu nga bagezesa. Muli mu nnyumba zammwe base mufuluta mulaba katyuni mulimu kwepiica mugero ng'ensiba within those hours. Ku street temuliiko mweggalidde ng'eggwanga bali wambi. Temuna kimanya. Sooka otuneko mu angeri bwoti. Ono okuleeta ekintu kino bannagala basigala mbayo tolimu watifu bakozesa chance ne bawamba eggwanga. Omanyiza ebintu biramu nkola ndala. Goyinza obbiraano banomba manyi nabasoma. Banomba manyi nabasoma. Bajja kuleeta system bagambe nti katunaku gundi bagadde watifu nga mwakirabye teri motoka etambula bannayuganda bonna bali mayo baga nti eggwanga bali wambi tekuliwo mwagenda kwekalakasa wadde n'omu. Watifu nga bagenda kikozesa ekyo. Watifu gwesinga kubanga it is part of their plan. Nga bagezesezza balabe kikola kitya. Nkugambye singa sigambye kuwe singa bakikozesa nga akakodyo. Kati wegendereze bano balina ebintu bingi nnyo baleeta ekintu nga balinamu enteekateeka nnyingi nnyo kati nkubudde ku nteekateeka emu gye balina. Naye kyabalabisizza nnyo nti tebalina will, tebalina kwagala kw'abantu, abantu bakoowu. Nalabyeko okumanya Omunyarwanda amanyira afunisa malaya olubuto n'agala wakadooka. Labiko Dana atwine ng'agamba we are going to make sure that next time you are going to be picked out of your houses by force and killing. If you don't want to kill, we are going to charge you and we imprison you because you've disobeyed the order. Cleanliness is a must. We must. Next time when the time comes, we are going to pick you in the houses. Mchadana atwine. Good enough. You among the foreign refugees in Uganda. You have a lot of money, properties in Rwanda.
You are like any other Ugandan who's in the diaspora looking for money. You are in Uganda looking for money to develop your country, Rwanda. So for you, in your best interest of arresting people who didn't participate in that cleaning, that you next time are going to force it, you're going to pick them from their houses, good enough, do it. You will understand. You will understand. It is a good idea, but people pay taxes. People pay taxes. So if you want to force people who pay tax to clean, that means you are cheating them. People are paying taxes for those services. But if you are going to force them to clean and still they are paying taxes, then you are going to face a problem. Abantu basasula emisolo. Ekintu kino bakikola batya? Okulongosa eggwanga odifula nti ddungi kirungi nnyo. Naye oyina kisooka kisomesa bantu. N'obawa time, n'okibaguza, n'okibasomesa ne bakitegeera, si kugwa bugwi. Mwe mwagudde bugwi nga temusomesezza bantu kintu kino. Bannayuganda bantu balungi nnyo, ekintu kye baagala basobola okukikola n'akajanja. Ne mwe mwavudde buvyeri. Naye mmwe mwavudde n'ogamba mugenda tukwata n'omubakwate mujja bawulira. Legitimacy enneegaanya. N'ekikulu kya byonna, kyosiga kyokungula. Mukisiga ne mujja kikungula. Akamanyiro mukasussizza. Mwagala kuddira nkola eri ewammwe e Rwanda mugireete Uganda ku bannayuganda b'emirembe. Bakoleko effujjo. By the way, ndi wano bazzamu abalina obategeeza nti buli lugimu lwegenda okugwa bakola ebikolobero bingi nnyo. Buli lugimu lwegenda okugwa bakola ebikolobero bingi nnyo ebitiisa ebitali mu mateeka nga beekwata ku bisubi. Kati mugenda kulaba ko ne mutalabanga with the time. N'ekisigala kiri nti obuvunaanyizibwa bw'okulula eggwanga. Manye muyita mu bulumi naye mugume, ekikutte obudde kigenda buta. Mu ddakiika ezisembayo munnayuganda munnanga ali eyo nga okwata ensimbi zo n'okola bizinensi oba ng'osuubula bizinensi yonna gy'okola mu Uganda, buno bubaka njala bukuweereza. Ndowooza muddamu mulundi gwakusatu olwali njagala bufundikirira bw'ate bulungi nnyo.